basajja bajjidde muleeya ne bayingira studio nga tulooza bakirayanti nga ffe tetumanyi babadde muleeya nga bapaakinze wali wabbali kati webayingidde bajjidde mu Ipsam bajjidde mu Ipsam nga si ya poliisi naye nga zino enamba eza bulijjo bagamba black skin tukwetaaga twagala kwogeramu naawe. Black skin teyali zisti nze nawafuluma boogere. Ne bamugamba tukwetaaga tukutwala tewaliwo kye tugenda kwogera ki kirala wano. Ne bamuteeka mu kimu mmotoka n'abagamba leka nsoke nzigalewe wange ne bagaana. N'abagamba n'ekye muntwalira si kitegedde temumbuulidde muntwala butwazi. Ne bamugamba ojja kunyonyolera wa ku poliisi ne bakola ki ne batwala black skin. Nga we muli. Nga we tuli. Yes. So kati bebe kule bigambo byaddamu okusinga ebyanyiza bibi ebyanyiza black skin uya sindika bino bino ebirala biryo mu bingi byadda suubiza okunsibanze yatujja tereezaayo naye temwerabira nti nalimba waddeko nammwe ne mutatuukiriza so eyo si y'ensonga enkulu ekyo kintu kyekitone nnyo naye nammwe mwali muwandiiseeko ku ndagaano nagiteeka buteesi bbali saagyerabira so saagala olunkulu bwe lutyo jagalanya abantu abalina programs mutwe ate nga bategeera olwo olaba nti emitwalo atanta egisobola kunnemamuwa naye naye akimanyi tetukola so wenazifuna njazimu no obutuufu bwe n'obukyamu bwe nze si kyenyingiramu obukyo obutakola naye waliwo endagaano gye baweekolera gwe kennyini okitegeera kati gwe endagaano yo bwegimenya gwe aba agimenye Stone sobola kunenya muntu kukunenya lwa kumenya ndagano je wakola oshegera so black skin yayimbira ku kimu clear the song before releasing the song was released before clearing he wasn't paid Bebe Cool himself went to court and filed a case against who black skin Sally Moses aka Bebe Cool that is high court civil suit number 803 in commercial court of 2021 He filed a suit against Black Skin, in which Frederick Senyonga, aka Black Skin. Black Skin, exactly. Defender. In which he's asking court to confirm that the song is his. Netumukubira Bebe Cool, namukubira mu bisera bye byeddembe, namugamba akasente kange, kubanga ekintu kirigenze nga myaka ebiri. Emyaka ebiri. Atano? Wegamba banjira emitwalo atano emyaka ebiri. Emyaka egi ebiri. Olikumukutu kwa Uganda byogere naje sinzira kupate ngo tulaba wanyi badala kuize subscribing ngo kusharing ngo commenting asa kono kuise kutu kwa Uganda byogere tugantu ina mukuli mbere yokola analysis gatira ku nsonga kubumulira nsonga asa kono kuemboze sali za bulijo nze kalamu de answer tuli ku mfollow gome nungi ende mbi program olokosa machago na kwenaje sinzira kupate ngo tulaba tulina athari ku kamera wano naye nga tuli wamune banapa ba mata estate managers na gati no bakuyamba ko kusoroza ebizimbe byo basangi balungu jangu yamboka ku Makai Road wali opposite ekizimbe kya mwana mujimu bakuyamba ko kwata kusoroza nyumba za apartment nyumba za mzigo abapangisa bakusumbu wabatufikire namba ziri wansi wa screen ojja kwate ngo sikosa dala bulungi nyo embeere so kwate nga etambula bulungi tulina ensonga gye twakola koko ndowooza wanakute wiki nga emune ekitumbe mabega oba bbiri nga black skin omuwandiisi w'ennyimba avuddeyo neye n'alaga ensinga bwe yawandiika olimba la Bebe Cool manyiddwa nga gyenvudde naye ennyimba erajja zawandiika tatizo era nga yeemulugunya obutamusasula w'ogenda ku mukutu guno ogwa Uganda byogere vidiyo eyo kweri era ne black skin yali agikomentinzeekooko ku nsonga y'emu eyo tufunye amawulire nti black skin baamukutte kyekituleese side z'emakindi eno owa enobits oba kusudia enobits we bitandikira tuongere okubate nga tumanya wetusangidde omukulu atugamba nti abadde ku sini atuli engeri gye baamukuttemu n'engeri gye bakyandolinga mu kaseera kano kwandizaako nyo kakubulaza amanya gange bampita Vine Moon yes, nkola ne black skin ebbanga panvu black skin baamukutte jjo zabadde saawa nga 12 yabadde mu studio ng'akola eya enobits nga tukola basajja bajjidde muleeya ne bayingira studio nga tulooza bakirayanti nga ffe tetumanyi babadde muleeya nga bapaakinze wali wabbali kati webayingidde bajjidde mu Ipsam bajjidde mu Ipsam nga si ya poliisi naye nga zino enamba eza bulijjo ne bagamba black skin tukwetaaga twagala kwogeramu naawe black skin teyali zisti nze nawafuluma boogere ne bamugamba
tukwetaga tukutwala tewaliwo kyetugenda kwogera ki kirala wano ne bamuteeka mu kimu motoka n'abagamba leka nsoke enzigalewe wange ne bagaana n'abagamba n'ekyemuntu alira si kitegedde temumbuulidde muntu ala butwazi ne bamugamba ojja kunyonyolera wa ku polisi ne bakola ki ne batwala black skin nga we muli nga we tuli atuwe batute black skin tubadde tubadde tukimanyiko ngawo ngabo nyonyodde wali embere badde we mabegawo luyimba lwa jemvuddewe olwachi yali abanja ngedere kitufu abanja era ne kakati acha abanja tasasulwanga ki sente kusegera kati black skin tu ne bamutwala ntuloza byakusaga ne tukira ku macha ne tuorganizinga ne bachali bangene abantu abalala ne tutukayo ku police je bamutudde ku jinja road nitogera mu ne black skin tumulabyeko wano wano netogera naye era natubulire ekintu nga we kiri mu kutambula ne we kiri mu kukola ki fayiro erikochi fayiro erikonti oluyimba offensive communication osegide we yali abanja yakozesa olulimi olukyamu sijja kuba ye oli bebekulu akireimi nga bwatyo oba yali akozesa olulimi lukyamu naye ya gambo bayi nakuva ku luyimba oluyimba sirulwe osegera ati nga teyalusasula dukola ki specifically dumalayo ofunye bakugambye ekyo ekituufu offensive communication wali ne obtaining soko ji yanguani ati ndenganda lwange jangu jalute mati yangu ngomero okutanya songe na no luzo so obadde na ku police mukeddeyo ejote kyasobose kuba wa mtu teolo musiro budenga buzibye sawa 12 zigena musawe mu ngani abagami ndi bamtu te ku Jinja Road bamtu ye nyine yatuse na atukubira nga tebanna mujja ko simu na atugamba anti bantadde wano ku Jinja Road wenkola ki wendi ne mukubira abantu bange mukubire na aba media na aba kibona be kikwatako bakole ki bakitegeere era na friend kikwasaganya oyo esi iko abasongo writer tusobola mukola ki omukubira na abeerawo na abayimbi abalala batu babaddewo nga epasi abaddewo nga tuli ku scene nga twogera naye nga tulaba wati kiki ekyetaagisa n'abantu abalala bakola ki mubadde mufunako ku masimu agaba tisa tisa okuva mu abaayo ne mwogera ekyo kyaliwo sina masimu gokka yenyini bebekulu nga yeeyogerera ng'agamba nze nja kukozesa ssente abo tebansobola baavu okitegeera tebalinaamu ng'ayitawo okubyogera bamukubira live twali ku radio nga ba playing oluyimba lwa black skin norwe nga ba compare linga kishegira ne bamubuuza nti bebekulu ensonga zino zimanyiko kale yayogera bingi eraga maloboza kutusobola gakola ki oga playing ne tugakola ki e radio sinza jikugamba obo kujukira bwe ne evidence tujina kishegira kubanga ne aba radio benyine ba presenter batuweleza aga maloboza ku WhatsApp tugaina na bebekulu akola ki adamu bwatyo okubeya vayo nayogera black skin yawuliranga abimaze ekyo kyeyali ayagala ekyokwogera k'ensemba nyenti nanyini luyimba bayasigala akyayagala sente ze yasigala ayagala sente ze osegera nga abanja bebekulu amuwe sente ze akiteemu bulungi wabaya esimu kumukubira oba ku media omukubira kubanga era ebyo byonna ogenda munga we bigenze twasooka kwogera ne bebekulu ng'omuntu ne tumukubira ku masimu ne twogera naye nga ye agamba mwe muli banaku temulina ssente era temulina kye musobola kukola okitegeera so ensonga bwezito kati fe wetwalanga ekintu kigize bwe ekyo ne tuganga tukiyise ku social media tusobola ofuna abamu abakola ki abatuyamba era kutubadde tukitambuliza bwe tutyo okay okuba maneno mutuse omugenze tukedine mutegerere nti bamutaddeko gwo musango gwa gundi kama agenze veno kugenda ku polisi nga mutegedde nti ekyamukwasiza kirimo ebya bebekulu tutuse mu polisi nga waliwo two charges tutuse ku polisi nga waliwo two charges soka offensive communication and I think the offensive communication what they are talking about is a black skin coming to public and to the social media and all media platforms and complaining that he was not paid for his song. I think that is what they mean by, which is not an offense at all. For his song, which song is that? That is Jemvude, after which he released
and he said that he's the writer of the song. So that is one offense. Then the second offense is obtaining money by false pretense. Sorry? Obtaining money by false pretense. Okufuna sente. Exactly. From who? Now from Bebe Cool. So are you sure? So that's, yes, I saw the charge sheet. And the name Bebe Cool is there? Bebe Cool is the complainant. And he went to the police, Ginger Road Police Station, that is last week, and he reported that Black Skin, together with Ras Mali, there is someone called Ras Mali, who is a songwriter? No, he's a hairstylist of Bebe Cool, and also hairstylist of Black Skin. So they work together. So since he's the hairstylist of the other person, and this one, he interacts with both of them. Now, what he did is he's the one who approached Bebe Cool with that particular song. Exactly. This Rasta, yeah? Yes, this Rasta. So at that point, there was an issue about payment. I think they agreed on 1 million. That's what the police says. 1 million? Yes. Now, Bebe Cool says that he gave money, 500,000 to Ras Mali to give it to Black Skin, and the balance will remain 500. Now, the police are saying that Bebe Cool is complaining that he gave money and then Black Skin now complains that the song is still his. But for him, he knows he bought the song. Yes. With the balance of 500. And he says, and the balance of 500. Was cleared or no? No. He says he did not clear it. Okay. Now, it is not clear. Now, if I can give you further details. This week, I think on this week on 19th November, Bebe Cool himself went to court and filed a case against who? Black Skin. Sally Moses, aka Bebe Cool. That is High Court Civil Suit number 803. In Commercial Court of 2021, he filed a suit against Black Skin, in which Frederick Senyonga, aka Black Skin. Black Skin, exactly. Defender. In which he's asking court to confirm that the song is his. Are you for real? That is, you can see, this is a declaration. That Black Skin is the defendant infringed on the plaintiff's copyright by releasing another purported version of the song Jem Vude. Now, that is having sold all his rights, which means that Bebe Cool is claiming that he's the owner of the song with the balance of 500. Yes, but he's the owner now. Yes. Now the question legally, which comes in, at what stage do a musical intellectual property transfers from the owner to the purchaser? And that is the question which court has to determine. Because Black Skin says that he had an agreement, oral agreement, because even if you read here, you can see Bebe Cool himself saying that they entered into an oral agreement, which means it's just buyogera. Nevakiriziganya nti, I will give you the song. But now, oral agreement, how do you prove it? You're getting it. And even you can see even here, he's even saying that he paid 500. But Black Skin received that money. Now he has changed again. He's saying he has added things which Black Skin categorically refuses and rejects. That they agreed that after releasing the song, Bebe Cool will use the song, perform the song, make money out of it. From everywhere. Then after making money, then Bebe Cool will come and pay the balance of the 500. That is the case here I'm talking about now here. So Black Skin is given 15 days to put his defense. So that's what Black Skin knew, he's preparing for the defense. Then he released. This is the Jem Vude song. It wouldn't be wise to discuss that now. Okay. So that is the position. Okay. No, you can discuss it still. Okay, it's fine, yeah? So that is the position. So basically, there is a pending civil case in court in respect to the same issue. Now, later on, Black Skin is also arrested. Yes, he's in cell, Ginger Road Police Station. And would you please talk about... Please, first come here if you want. We can share the information now. No,
Ono CEO, Chairman wa Music Writers Association. Okay, Zevamta John K, the chairman wa Uganda Songwriters Association. Tony Kekos wampanikia limi, kininga limba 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 recently, na kawandi kolimba wa karo, na ntongo nekabu yesembo garibaita nsonga. Yes, yes. Danzi na kuandi kila tochu, kachozen beki, nesi, mie, nyimba nyingi. Yeah, linyali sound. Yeah, so, lero bankubide, esimu bantegeza kwatibwa kwa Black Skin na insonga mbadde njimanyiko because yabao wamuuliranga alebula aha kuba twegatira mu group the forum ya Songwriters Association so tubadenga to discussing ange songe naye oralero katutunulire kya kwasiza Black Skin bokera no government offensive Communication. Offensive communication. Black skin java dakola. Kwa iso limi olumba. Kale gochobo inzo chituwala. Na hawa daga manti. Te wansa sula. I wrote a song. Na wandi koliimba. Na ete wakulachi. Te wansa sula kukulachi kumalayo. Njaga kutegeza. Section 9 of the Copyright Act. Ega manti. Muluimba omuntu abera ne... muluimba mulimu rights ezili nganga nya watano ne categorically waliwo right jibaita moral rights moral right yeyo ewa omuntu edembe eya creating okera kumacha ne yetondako oba ne yeyogerako njinze nawandika njera ne mbanga nkusasudde sente kiringanga gwe kuzaala mwana notasobola mukuza ne waba wa mukuza omulala omwana ono asigaza DNA eyo tabera ki kati moral rights ezo ziringanga DNA nti aba kubaffe mu kuandika tukole ebintu bibiri we either assign oba we assign okwasigning oba kuteka ko omuntu okutransferring to licensing oba ne to assigning okwasigning kwe kuchi nti nga nkutte oliyimba ne ngamba nti okuva n'olwalero oliyimba sirina ko rights yes. Ochegera na yate economic rights na insigaza moral rights ochegera kati ate okulicensing kwe kuno ne ngamba nti nkutte oliyimba luno na ye nkuguziza rights zino wamanga nti nkuguziza recording rights kukuziza performing rights nkuguziza distribution rights na eche mba sikuguziza copyright we wananyini ochegera chilinganga kutunda taka omuntu asobola kugamba nti nkulizinze taka elyo okumala emyaka 10 kitegeza emyaka 10 ya jojina gwako etaka ki Yeah. Did you see it? Era mba nsobola kugamba tolikozesa kino tolikozesa kino that is licensing kati one wetutunulira mu mbeera eno bebe cool baadde balina okumwasayininga okitegeera at a cost of what of 1 million kitegeeza woba tusasudde woba nga tozimazeeyo okitegeera obeera tokoze ki woba tusasudde ssente ezo kuzimalayo kitegeeza oba tolina buki bwananyini era ate era ne wanazisasula n'azimalayo tewaliiwo tteeka ligana Black Skin keera kumakya n'agamba nti olwo oluyimba nze naluwandiika kuba amateeka gamweki eddembe those are the moral rights okitegeera kati leero omusiba nti alebuse okitegeera kalebule offensive what? Communication. Offensive communication. Because communication, Black Skin, abadde akola, abadde agamba, abadde complaining. Nti sente zange tewakola ki, tewazisasula kuzimalayo. Ani tewazisasula kuzimalayo. Hata nugo kakasa yagakwata. Ya kakasa ntibaga mwa. Okitegeera. Kati abanja atano. Kati, wobera nga tosasudde luyimba olwo dumalayo. Kitegeeza, ono omusajja eyakola, akyalina obuyinza ku luyimba lwe. Ate aba sobolo duko zisa chonacha akolachi chaya gala kubaye nanyini
kuba tonafuna buki bwananyini obwananyini obufuna di ngosasudde omuntu oyo nakuwandikira ekiraga era lwalero I challenge mukuru bebe cool fete twin muina ko buzibu nti oba tungenda muvuma obaki but I challenge him alete ewali wagamba nti mukuru black skin ya transferring a rights ogiyo kukera kumacha na claiming ati oliimba lulwe ochegera taina ochegera katitegeza black skin ngovute ne ku oral agreement black skin aina copyright yoluyimbo olu emukiriza okulukozesa nga bwaba akola ki nga bwaba ayagala kuba yennyini lwo ekibadde ku police otugambye nti mwogeddeko ne bebe cool. Bebe kulu tubaddeko ne osi wafe bwe tugenze naye yakute nayogera ki nayogerako naye ne bwayogeddeko naye agenze tudizaba gundi feedback eno nga kiraga nti bebe kulu ye kiwanvu yakiwanvuiza atwetaga kulaba nga tuli mu ki mukomera Oshegere. Bebe kulu agambye eki specifically bebe kulu ye agambye afandi gwe tugenze naye nti abadde ayitaga n'omu meeting oba olwokusatu amubu ayina byayagala omubuuliramu bye tutategedde meeting ono afande gwe tugenze naye osegera bebe kulu naye nga ye ekikyaresisting agamba ayagala kugenda mu kkooti omusajja atano yagafuna osegera atano black skin yagafuna naye balance atano teyamufukula ki tamufunanga ate nga bateeso kozesa oluyimba nga sente ziweddeyo osegera ne tumukubira bebe kulu n'amukubira mu biseera bye ebyeddembe n'amugamba akasente kange kubanga ekintu kirigenze nga myaka ebiri emyaka ebiri ataano wegamba banjira emitwalo ataano emyaka egi ebiri osegedde era rasi yamutwalira oluyimba naye wuyaze ogenda okwogerako naye akubulye prosesi yonanga we yali rasimali osegera myaka egi ebiri abebe kulu takola ki tamalayo oluyimbawaŋambye dda otiitiro otya ennaku zino tekyagala bantusikutyanze siri musajja mutiitize naye nze ndi famire maani saagala genda mu kkomera lyanga siina musango nze mbaddewo nsobola okulaga ku mutwe gwange olowooza nkumi enviiri zino nga nimmenye w'amateeka so many years siberanko mu kkomera so kati bwempulira omuntu nga ngamba nkunoonya kusiba simanyi kkomera so ayadde kyovaola bakubuza ebibuuzo bingi lwaki osinkana lwaki okitegeera so that is it so omukulu bebe kulu gweomufuna otya bebe kulu nze nga nze rasimali bebe kulu namusinkana dda natandika okukola ne bebe kulu mu 2008 2008 natandika okukusaba kwa bebe kulu yansaba ne joininga gagamero bandi oba ojjukira waliwo gagamero bandi bebe kulu yaggulirawo bandi mu uganda fe bapayoniya yaleta barema yaleta barema I was with rema babadenza abo bani yeah, so that's when I joined the Bebe Cool Gaga Mero Band. Yes. Way back I'm Biri Munana. Biri Munana, yeah. Yeah. Nenkola ne Gaga Mero Band back up Biri Kuminevili. No muta. Nenjita Gaga Mero Band as a band. Nayengo mkumu. Nenkuitinga. Neng always song as angezali personal. Night was galat kulagana, blonji ne bebe cool. Then nentandika kubanga nalins good day o saloni, nkola saloni. Ndi mukozi wa dread. Yeah. Kati nze ne nkosa twetinga ku saluni yange ya dread then nasigala bebe kulu mukolako kuba naye mu dread man okimanyi era yasigala client wange ne okuva 2012 we navira mu bandi paka 2022 yesterday last year we nakoma mukolako nga ka client wange mbili yes nga cheche kugira ko kumusajja bili nga nabateze komba kusalibu enviri tezikoma naye kati ebyo byenviri zange ne kirwaki nalekera omukolako ndowooza ekyo kiri musayidi ndala saagala kyogerako wane kati okugamba lwa yes nze eratwalira bebe kulu oluyimba olwa black skin olwa jenvudi iya nga tukyakolagana ku dread naye kyaliwo ekityo okuva mu 2016 nga ojjukira bebe kulu yalina manaja bali bamuyita Josh omusajja munene kati twatuula nze bebe kulu ne Josh
Bebe kulu nangamba rasimali mkutese kutimu yange kola chi. Enonyezo muziki. Kwa yali amanyize nsobola okola mu muziki. Yali amanyize mbera mu bana abalina talent tambla I know what to do when it comes to music. Nanga majaga lobele ku chimu yangu. Kuva 2012 yes. So nentandi kokola na yemwe iyo mbera. Eshegera nga nsobola manya nti omuwandisi black skin ya wandisi oluyimba nsobola okolera bebe kulu. So nga ndukwa atane mga bebe kulu wano wali wochi. Wali wolu yimba. Ushagira. So bwecho bwechatandika. So mu biri ya abiri mwezi gwali gwa kusatu. Na sisinkana ne bebe kulu. Era bino binalinga mkola kemvi. Ne tusinkana atira siri. Twali tusinkana nyobe kwa bebe kulu wa desimvili za bade mkwano gwange banga dene. Ne nkola gana tukola ganyenye banga dene. So ne musinkana ne mugamba na Rasta. Omusajja black skin ya ino luyimba. Luwetaga gwe. Na ita lutunda. Na inzi ndabo luluimba gweru kukolira. Kari nangamba tukozi tutia. Nemugamba. Sente we kubekola chi. Rasta ono singa tumugamba tumuwama jia. Of course omutu akolira chi. Asobulu kukiriza. So nangamba ukinjagala ulira kuluimba ulo kusoka. Because inze era ngovude kucha bebe kulu black skin nkola na ye ku team ye ya songwriting ambe songwriter myself yes kati mbadde na ye banga lyonanga kola tubera na ye ngatukola demos oshegera so nsoro manya chichi yakoze che chiriwo bichi so na ulimba na lindu ina musimu yange olwa jemvude because inze demos za black interesting akwengeri je tukola fena mbera nazo zona nendu mukubira bona lu mukubira na lwagala na ngamba oluyimba ndwagadde ne mugamba naye nanyiniro sina mugamba atijukira lukolanga luyimba lwe luli personal simanje mvuddewe so talutunda naye nze ndaba wasobola bawe chikola so kangende njogere ne black skin nenzija nesanga black skin ne mubulirako black naso kasilika nagamba rasi luyimba lwangolo ngasagala dutunda naga naye musajja oyo bebe kulu tukolaganye newe ate musajja o nsobola muguzo luyimba luno naye ku condition oluyimba olwo njagala mpe sente nga za cash omulundi ogwo ndumuguze oshitegeera nagamba nambulira condition ze condition zaali bweziti luyimba bebe kulu walutwala mudumu wadde weeks bbiri aluulirize amanye kyokola asalewo n'oluyimba weeks bbiri akonfirming naye ku muluwe mu weeks bbiri asooka akole ki adipositingeko oshitegeera badipositingako mwolu yimba. Okay. Ushitegeera. Ningina ninjugira ni bebe. Ne mubulira black chaya gala. Ntindumuwe weeks bbiri nga dispositize ko then ne muwa grace period ya miezi ejo. Na salawo obolu yimba alutwala obadirwe komyao. Yes, because that is what black says. That's how he works. Okay. Ushitegeera. That's how he operates. Ushitegeera. Ninjugira ni bebe. Kulu ne mubulira condition za black skin. Nangamba no black tugenda in fact tugenda musa suri sente zona. Tumuwe sim deposit. Tugenda muwa sente zona. Omulundi gumu ne mugamba right. Naye tujja kuandika no kuandika nga tuzimuwa the right. Kati wengenda olunaku lwo okufuna sente. Olunaku lwa tukubena kusomeza ali abiri mulumu mu March mu abiri abiri. Nampita okufuna sente. Za black ezo luyimba lo zona. Yeta agala kulaba ku muwandisi ali kugu. Iyo ngali kunze because yali era yali akimanyi timanyi black ne black oli mu manyi bebe. So nga nsobola bera wakati wa kwa sule luyimba lo baso sokola nga zazi kola. Ngamba wa idea wentyo ne kolera oli nono ne mukolera. So nenzi ngende wa bebe ofuna sente. Bana tuko wa bebe ofuna sente na musanga ine mtwala 5. Oshitegeera. Yali akuyisa okufuna full payment. Nga ine mtwala 5. Nimugamba Russell ine mtwala 5 duka. Nagamba ine mugamba okakatizuka tutwale nga deposit so musajja tumowe. Na umusajja condition zo ziwulide. Nagamba it's fine. Olimba tujja duka ola tujja dukira yalinga. Nenzira ne mugamba black ne muwe mtwalo ja 5. Era najimwa na chikonfirm na center azifunye ro luyimba naga na chimanya tuli ne bebe kulu. Kakati banga nilijalitawo mwaingira mwao loko down bichi bichi. Black anageza ko kungamba mwana mumale yo sente zange ne iranga of course nze ndi just messenger ngera cha ngamba mbuza bebe umusaji agamba bwana ga no tuli muloko down bichi bichi nagamba black nagamba chiri fine na yeba night muto luyimba gamba bebe kulu tatu luyimba lwange nga tamaze yo mshegera okay
era nacho ne mugamba bebe black agambi zina ne voice note black agambi toto oluyimba lwe nga tumaze iyo sentence right koyenti okay it's fine ne tubeerawo lockdown biwedde bino bizze byonna byonna kati bebe kulu atuka nga be black naye atuka nasirika kubanga already bebe kulu limba litana luta naye nasirika kati tuba tuli awo in fact nze nalina kusaluni yange alani alani andrew pepper daddy kubana yenza mukola KMV kati najja ya mtabanyi wa bebe kulu najja kusalu na ngamba rasta njagalongendo nkoleko mu video ngenda shootinga video yango wali njagalongendo styling mu video kwero of course wali wao ntegera ganji tubera nayo ntingenda genda ku field kukolele keyo na ngamba nozi ngenda kusasula kubala ni yesa sulira ebintu besina ako buzibu naye ne tugenda kuchi ku shoot ngendo tuka ku shoot nali manyi ya Alan ngendo tuka ku shooting aba shootinga luiba lwa jemvu de video wow. Nze ya luwa yu, na isi manye, ya bebe, ni chaliwe nyo amuna, na inga te yanga ambienda agenda shooting a video. Nentuka ku video, I played it kuru wanzi isi manye kwa waka. Nenkola kuala ni chichari chile senze. Then bebe na jajendi, na ngamba rasta chii tuliwa anotukola na mulimogo. Na mga na hii rasta no koze nsovi. Omusajia, ya gamba tota luima, na inga tulina shooting a video, katize chenda becha magezi. Jasi mumaleo balansi we, tino tuchigali na ye tutokola chii, tovitanga tevina tuukeyo. Ya tunamu malayo. Nituwa ukana na ngamba nja kukona ako nja kuna onyako. Fine. Katiba tuba tuliwano. Blaka nalaba posti ya jemvude coming out soon. Simanyi bichi ngabata de audio. Ne ati waka. Techamu isabulunji. Nangama mwana. Kupaka tiade blaka wabaya ugira nanga. Wabaya ugira nibaga mwana. Muko zoro imbalu wangi. Mulutuse no duta te mwansa sula senda. Atinga nakubu ulilo. Imbalu wangi nalisi rutunda. Na gamba gwe. Naluwa ilu wakuba gwe. Ushegera. Gamba bebe kulu ampekale balansi wangi. Kwa mtu seno duta angate mumpade. Mganda wangina sendinga voice note. Kwa WhatsApp ninyogera ne bebe kuru. Nemu nyonyula. Nemu gamba resta. Musaji agambi musasule. Olimbo reda alulabie. Mulutese vuli wamu. So ino kubanti alulabie. Na mpira na ngamba mkolechi. Mumusasule. Bebe kuru te yada mburunji. Bigambo vya kwe sabiali bikambwe. Zechinuma nechileka. Deni natawa. Na yongero wali ata video. Nateka video ku YouTube. Chito cha singira dalonyiza black skin. Atade video. Eranga black achari kuchindushi. Mumareyo sente zange. Na ngamba. Nsoro kusa njira voice note yange. No julia nempuwe ya ngamba. Nensindikira bebe kuru. Nenkosevi gamba. Nemu gamba rasta. Jemvuda alibuli wamu. Eraye nsongeriko. Na yeje tuvude te wanatere ira. Omusaji agamba tutereze je tuvude. Sobolo kubanga taina buzibu. Na ngamba tuwale ili toyogera bwotyo muberenga abantu abategeera biche bigambo yako sakalisi. Bitegeera. Champi sabubi. Atena lini ni black wamu. Kwa na lini zendi transparent. Sina vya nkweka. Ya sindika voice note. I played it and black had everything. Na ngamba so this is how bebe kuru watu laba. Chamuruma. Then ina taking a step nga ye. They are taking ushegera na yenga chintu chiri nti bebe kuru never paid be black skin na malayo te ya musasula kubanze dilu ze yakitandikawo era nali badenku gamba sina obuzibu twakola luyimba katono twakola pandi wine safu na mu buzibu web to kubezo bazisasula na ye blacka te yasasula luyimba lwa jemvude ate bebe kuru sinze ndoza mndoza yange ndisinga yali asobola okogera nga omuntu bwaba ayogera nga mukolaganye Black skin te yali vude mbeera na yali badaka kana na tigeera. Ya audio nzina. Oh. Ya nzina musimu yange. Yali badaka kana na ye. Okuzi playinga musimu yange liwa. Nsobola okuplayingira yo audio mu. Kuba endala umanyize saagala abantu kubeera nga ali mu bakolera ka ki? Wamawulire oba kufisa muntu. Sinsobola bane wazenya mawulire sikolanga ki? Sikolanga interview. Yes. So kati bebe kule bigambo byaddamu okusinga ebyanyiza bibi ebyanyiza black skin uya sindika bino bine bilala bilyo mobingi byadda subizo okunsibanze ya tujja tereza ayo naye temwera biranti nalimba wadde ko namwe ne mutatukiriza so you see ensonga enkulu echo chintu che kitone nnyo naye namwe mwali muwandise ko ku ndagaano nagiteeka butesi bali saje erabira so sagala olunkulu bwerutyo Jagala nyi abantu abalina programs mu mutwe atenga bategeera. Olwo olaba nti emitwalo atante gisobola kunnema muwa naye naye akimanyi tetukola. So bwe nazifuna njazimu.
So, no, obutufu bwe n'obukyamu bwe nze si kyenyingiramu obukyobutakola naye waliwo endagaano gye baweekolera gwe kennyini okitegeera kati gwe endagaano yo bw'ogimenya gwe aba agimenye sitosobola kunenya muntu okukunenya lwakumenya ndagaano gye wakola okitegeera so black skin yayimirira ku kimu clear the song before releasing the song was released before clearing he wasn't paid okitegeera yasasulwako deposit yadda musasulwa ate nze nakino ekintu ni fact nze kineewunya ku bebe kulu kiri kimu nkoze ne bebe kulu emyaka 12 nina online akyali kwa towereza audio nga no nkoze ku bebe kulu emyaka 12 nze mbadde mudiru yange ne black skin ene yabwe ne batabudde nali kusaidia bebe kulu okitegeera nali timu bebe kulu kubanze yasabo byimbanga tulugulanga ffe baabagagamero okitegeera naye kati saawa eno poliisi enoonya rasimali bansibe bebe kulu yangamba nawo n'ebigambo bingi byesaagala kulaga yagambye olina okuba n'essente ezikumala mu kkooti kuba ngenda kusiba ne maama waka abamaziga n'abaana bo bakaabe ngenda kukusiba gwe rasimali era nkunoonya bajja kukusiba nkulageko nze saagala bammanyiira okumumanyiira kwange ye yali mbu ansuubira kubanga nze nkolagana ne black skin mbu yali ansuubira nze oteekawo omugongo defending a bebe kulu wa black skin so kyonna kigwere mu nze but I could defend that with money if I could pay the black skin off na yesi neri sina sente zisasulira bebe kulu na ye ye yali agamba nti oloka otya omusajja n'akola ebyo okitegeera ngate gwe yamundeetera so kati yatuse ku police n'akyusa statement n'ajjawo engeri gye twakolaganamu n'agamba mbu nze namufeze simanyi bakiyita batya balina omusango baguyita obtaining money simanyi bike ye n'ateekawo nga ndinga nze yamufera okitegeera ndi nze namufera n'agulawo omusango ogunoonyesiza poliisi kuba ogwo omusango ate musango mulala tebikwatagana na bino bye nali nkola ye n'azigulako omusango oguli mu bulimi gwe simanyi nakumanya okitegeera neewunya ekintu kimu omu bantu bonna bonna bebe kulu okwefuulira rasimali in fact nze bebe kulu kuva ku mukyala we baana be famire yeewaka ne bwe ntuka kugenda n'abasirikale bamukuma nga nyingira buyingizi bammanyi amanyi famire yange neewunyiza nnyo kubanga ye omu mutima gwawulira nga bwe nabeera mukomera kimukolera mbadde ne bebe kulu emyaka gyonna mmanyi nze sibeerangako mukomera siri mmenyi w'amateeka nekinali nkola nali nkikola kuyamba kariya ye nze bebe kulu yali tansasula no kino kye nakikozesa laavu bandi navaayo byali bizibu bingi byali bingi naye bino ebyokuba nti namukolera okuva 2016 nga munoonyeza ennyimba tansasulangako bwe yaleeta 5,000 nagiwa black skin sina bwe najjako yadde nekimu era black atagambangako nti saarisiivinga sente za bebe kulu oba okitegeera ensonga mpanvu naye ekikulu mu byonna ki ekiddako omusajja okuba ng'ali wabweru ekiddako saawa eno omusajja okubanga ali wabweru kubanga poliisi okay kati bigenze mu mateeka mpozi nga poliisi emuwadde boli gye bayita police bond okitegeera kubanga bagenze mu kkooti ne batawuluza kubanga black skin alina ensonga ze nga ntuufu teyasasulwa era ne condition ze endagaano ye yamenyebwa eya gentleman gye twakola yamenyebwa bebe kulu yagenze n'aggulawo omusango ne mu kkooti n'akyusa ebintu byonna n'ateekayo statement bwe twamugamba oluyimba alutwale alukozese bwe lukole amagoba bwe lulikola amagoba alitusasula ku magoba nga n'ebivulu bizeemu okitegeera ye diru sigira bange kale abatulaba ku mukutu gwa Uganda yogera atuweza ku mpologoma ennungi y'eddembe ndowooza ogera ogenda okole n'oli ngaitukola ensonga bwezite wezigezako kubatenga zitambula tunalaba wezinaggwa era katugezeeko zigoberera atakumira mpera abankuumire.